إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبو رغانا بيبتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير، وحياكم الله وبياكم، وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. نعم، تكم يونا تابو رغانا بارك الله فيكم. نوم صمغ وفي أغيتي و سلسلة دروس حول الجنة. يمي صمو إجيتو لكو جنة يا الله سبحانه وتعالى. Oruwali runga tukua atakana buterevu, nerekicha ya fe ya namba kuminanya, barakallahu fikum, irango mutogu ayo gugamba, akhiru maya dekulu aljanna. Anase mbira yodara waku ingire jana ya Allah subhanahu wa ta'ala wa barakallahu fikum. Mukusoka tusaba Allah subhanahu wa ta'ala, abiringa tu ingize jana ya wajiti wa Allah tabaraka wa ta'ala, ataso muliro gwe, ataso muliro gwe. Allahu akbar, embiri jaffe ya rab. Abamanyi batu gamba nti inna ajisadana ala nari la taqwa, embiri jaffe wallahi kumuliro gwa Allah tejimalako bannange. Tusaba Allah tusasire ya rabbi agututase atuyingize janaye yekiti wa barakallahu fikum, ekyengera ekisembera yoddala okubeera ekyawaggulu barakallahu fikum. Omuli okulaba ku Allah subhanahu wa ta'ala, omuli ebyengere bitagambika ate. Kyo kyennyini kyengera ate nga mufumbekeddemu ebyengere bitagambika. Barakallahu fikum. Naam. Tugamba wa billahi tawfiqi nti haddathana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qissata akhiri rajulin yakhruju minan nari wa yadkhulul janna. Ombaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam yatunyumiza ekyafaayo ky'omusajja agenda okusemberayo ddala, okiwulidde bulungi, okufuluma muliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala, era ayingire ejjanayo w'ekitiibwa Allah azza wa jalla. Wama jara min hiwarin bainahu wa baina rabbihi, n'ebigenda okugenda mu maaso oba ebiribaawo wakati w'okuwanyisiganya ebigambo wakati we ne wakati wa Allah tabaraka wa ta'ala, amakuru wakati w'omuntu oyo agenda okusembayo okufuluma muliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala okuyingira ejjana ya Allah azza wa jalla, biki ebiribaawo wakati we ne wakati wa w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Wama a'taahu Allahu min al-karama al-'azima allati lam yusaddiq anna Allah subhanahu wa ta'ala akramahu bihi li'idhamiha, nebyo Allah subhanahu wa ta'ala biyamugulumiza nabyo oba biyamuwa nabyo, kugamba ebyengera, kugamba karama ogulumiza oba kugamba okugaba okwamaanyi Allah subhanahu wa ta'ala kwagenda okubeera nti amuwa, kwagenda okubeera nti amuwa okwo kweyalinga tasobola na kukakasa nti ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala asobola okukumugabira olw'obunene bwakwo nga ye bwalaba omusajja oyo. Barakallahu fikum. Ibnu al-Athiri mugundi mu riwayat ya jamaa riwayat ez'enjawulo eza hadithi fanaganako bwetyo oba eza hadithi ezifanaganako bwezityo mu jamia al-usul, era mwemuli zino zetugenda okubeera nti twogerako. Barakallahu fikum. Hadithi esooka
ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ngagamba ntiombaka ya gamba sallallahu alayhi wa sallam nti inni la a'lamu mazima dalanze manyidde dala akhira ahli nnari khurujan minha anasembera yoddala okufuruma muliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala wa akhira ahli aljannati dukhulan aljanna nanasembera yoddala okuyingira ejjana mu bantu b'omujjana barakallahu fikum agamba nabbi sallallahu alayhi wa sallama nti rajulun musajja yakhruju minan nari habwa agenda kufuruma muliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala mwambutufu ayavula bwavuzi fayaqulu Allahu lahu Allah tabaraka wa ta'ala mugambe nti idhhab fadkhulil janna genda oyingire janna genda oyingire janna fayatiha omusajja agenda kujerye janna omusajja agenda kujja eri ejjana fayukhayyalu ilayhi annaha mal'a agenda kulabanga ejjana ejjudde naam agenda kulabanga ejjana ejjudde naye nga ate tejjudde ejjana ya Allah tabaraka wa ta'ala barakallahu fikum fayarji agenda kuddayo fayaqul agambe Allah tabaraka wa ta'ala nti ya rabb owangu mukama wange omulezi wange wajadtuha mal'a ejjana gyonsimbisemu okuyingira ngangisanze jjudde ya rabbi ngangisanze jjudde fayaqulu llahu azza wa jal allah tabaraka wa ta'ala amugambe nti idhhab genda fadkhulil janna oyingire jjana fa inna laka mithla dduniya mujjana omwo ogenda kufunamu ebifaananange dduniya oba ebyenkana edduniya wa ashara amthaaliha okyolidde bulungi ne kugamba taimuziten emirundi kumi au inna laka mithla asharati amthaali dduniya oba okube allah tabaraka wa taala agenda mugamba nti olina ebyenkanankana edduniya emirundi kumi okyolidde bulungi ebyenkanankana edduniya yonna n'ebigirimu emirundi kumi fayaqulu omusajja awo wennyini agambe olw'essanyu eringi eriyitiridde atasharu bi au atadhak bi wa anta almalik mukama wange onjereze okyolidde bulungi onjerega onsaagisa nga ggwe kabaka asembayo mu riwaaya mulimu wa anta rabbul alamin nga batunaagira mu maaso okyolidde bulungi nga ggwe mulezi w'ebitonde gwasembayo kino nakyogera omusajja ono nga kwegamba min shiddati lfarah kwegamba akhtaa min shiddati lfarah yakola nsobi okyolidde bulungi kwegamba jjakkola nsobi eyo jjakuba nsobi min shiddati lfarah n'okubeera nti la yatawaqa kwegamba takisuubira abadde takisuubira okiwulidde bulungi araba nti bino ebimuwereddwa biyitirivu okukama n'obukamazi takisubira na kukisubira nti ayinza okubituukako naki okiwulidde bulungi kakati omusajja yeewuunya kweggamba kiringanga era omusajja oli okiwulidde omusajja oli allah subhanahu wataala gwe yabundugulako ekyengera ngaabadde takisuubira n'akamunaaka eddagala n'asanyuka okukama n'obukamazi alaba ensolo yeekomyewo n'agamba nti allahumma anta abdi wa ana rabbuka ebyo allah subhanahu wataala byebimu ku byatusonyiwa okiwulidde bulungi akhtaa min shiddati lfarah yakola nsobi yagwa mu nsobi olulimi lwaseerera olw'obuyitirivu bw'okusanyuka essanyu eringi okiwulidde bulungi n'asobya mu bigambo era nga allah subhanahu wataala teyamuvunaana okiwulidde bulungi kubanga si kyekyali ekigenderwa kye kati noono wano ayogera bino olw'obuyitirivu bw'essanyu olw'obuyitirivu kugamba ng'alaba nti takisuubira na kukisuubira alaba nti ate kisoboka kitya okiwulidde bulungi jjukira nti ye tamanyi banne baweereddwa bifaanana bitya naki okiwulidde kati naye allah subhanahu wataala amuwa bino allahu akbar alaba nga kinene qaala oluvanyuma allah agambe subhanahu wataala nti qaala ibunu masudi yagamba wano atunyumiza hadithi ibunu masud agamba wano atunyumiza hadithi eno nti falakad raaitu rasulallahi salallahu alaihi wasallam mazima ddala nalaba omubaka wa allah salallahu alaihi wasallama mukaseera ako nga atunyumiza ebyo dahika yaseka hatta badat nawajidhuhu paka n'amagego ge amannyo g'amagego we gaalabika okiwulidde bulungi nabbi okuseka kwe yaseka
fakana yuqalu edanga kugamba mu kiseera kyali kigambibwa nti dhalika adena ahli ljannati manzila, okiwulidde, oyo nno yagenda okusemberayo ddala okubeera nti afunye kitono mu bantu b'omujjana. Amakulu ali ku ddaala erisembayo wansi mu madaala g'ejjana, okiwulidde bulungi. Hadithi eri mu Bukhari ne mu Muslimu. Ate mu Muslimu era mulimu nga umbaka sallallahu alaihi wasallam agamba nti inni la a'rifu, mazima ddala nze mmanyi, akhira ahli nnaari khuruja minan naari, manyidde ddala bulungi nnyo agenda okusembayo okufuluma muliro gwa Allah tabaraka wa taala. Naagamba nti rajulun, musajja, yakhruju minha zahfa, agenda kufuluma muliro gwa Allah tabaraka wa taala nga yavula, okiwulidde. Fayuqalu lahu, kimugambibwe oba agambibwe, intaliq fadkhul aljanna, genda oyingire jjana. Qala, agamba, fayadhhabu fayadkhulu aljanna, agenda ayingire jjana ya Allah tabaraka wa taala. Fayajidu nnaasa qad akhadhu almanazila, asanga abantu nga bonna kugamba balinganga bifo ababimazeewo, balinganga kugamba bifo byonna balinganga ababitutte. Fayuqalu lahu, kimugambibwe, atadhkuru zamana alladhi kunta fihi, yani atadhkuru dunya allati kunta fiha, ojjukira bulungi nnyo dunia gye wali, biri ebyayita, kugamba edunia eri gye wava ogijjukira bulungi, n'ebyalimu, mwalimu kino, mwalimu kiri, mwalimu kino, ebyobugagga bwebiti, ebyamatirimona bwebiti, naki bwebityo. Fayaqulu, omusajja agambe nti naam, mukama wange mbijjukira. Fayuqalu lahu, awo wennyini omusajja oyo agambibwe titamanna, kati weegombe yoya, okiwulidde yoya. Fayatamanna, omusajja ayoye, okiwulidde bulungi, yeegombe byeyeegomba, ayoye byayoya. Fayuqalu lahu, awo wennyini agambibwe laka alladhi tamannayita, okiwulidde byonna byoyoyezza obifunye, byonna byoyoyezza mbikuwadde. Allah tabaraka wa taala abimuwe, wa asharata adhaafi dunya, n'emirundi kumi egy'edduniya n'ebigirimu, n'emirundi kumi egy'edduniya n'ebigirimu. Fayaqulu, omusajja wennyini agambe, ataskharu bi wa anta almaliku, munnange onjereze, onsaagisizza ng'ate gwe kabaka asembayo, gwe mukama waffe asembayo. Qala, awo wennyini Allah agambe subhanahu wa ta'ala, Ibn Mas'ud naka nirawi alhadith agamba nti falaqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, nalaba ombaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam, dhahika yaseka, hatta badat nawajidhuhu, paka magegoge lwegalabika. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Hadithi ya Ibn Mas'ud yendala radiyallahu anhu agamba nti anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala, nti mazima ombaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti akhiru man yadkhulu aljanna, omuntu anasemberayo ddala okuyingira ejjana ya Allah tabaraka wa taala, rajulun, agenda kuba musajja, fahuwa yamshi marra, agenda kuba atambula akaseera, wayakbu marra, atenga kugamba yakbu yani yaskutu ala wajihihi, ngagwa akaseera, akaseera kamu atambula, akaseera kamu nagwa. Watasfa'uhu annar, watasfa'uhu annar, kitegeeza kyekyo amakulu nti talfahu wajhahu hatta yaswadda, kugamba atenga akaseera omulimu gumukomba, paka kugamba kyenyi kibeera nga kiddugala n'okuddugala, okiwulidde bulungi, atambulira mu steps ezo, okiwulidde. Faidha majawazaha iltafata ilaiha, bwana amalako omuliro nga gufulumyemu, iltafata ilaiha, agenda kuchuka agutunulire, naam, agenda kuchuka agutunulire nga gumazeko. Faqala, awe nyini agambe, tabaraka alladhi najjani minki, Allahu akbar, yayawukana yasukkuluma Allah tabaraka wa taala, oyantaasizza ku ggwe oba akuntaasizza muliro ggwe. Laqad a'tani Allahu shay'an, laqad a'tani Allahu shay'an ma a'tahu ahadan min al-awwalina wal-akhirina, arangirira agambe mu butuufu nze mpereddwa Allah tabaraka wa taala, mpadde kino kyampadde
kachiwanga kukuba kulembera wadaboru vanyuma faturfa'u lahu shajara awe nyini nyini kugamba akorerwe womuti atekebwe womuti kugamba watekebwe womuti nayenga diru yago eri kuyiye ochuli defa yaqulu agambe omusajja ono oluvannyuma lw'okulaba omuti ogwo ochuli de agenda gamba ya rab mukama wange adinini min hadhihi shajara nkusaba onsembeze ku muti ogwo li astadhilla bi dhilliha nsobole okwewogoma nsobole okwesikiriza nekisikirize kyagwo nfuna enjoyment nekisikirize kyagwo wa ashraba min ma'iha mbere nga nywa ne ku mazzi gaagwo mbere nga nywa ne ku mazzi gaagwo fayaqulu llahu azza wa jal allah tabaraka wa ta'ala mugambe yabna adam owange mutabane mwana adam owange gwe mwana adamu la'alli in a'tayituka ha sa'altani ghayraha kirabika kwegamba bwe nakuwa omuti guno okiwulidde oba bwe nakukkiriza ekyengero ekyo ojja kunsaba ekirala okiwulidde bulungi singa nakukkiriza ekyengero ekyo oba bwe nakuwa ekyengero ekyo bwe nakwanukula kyoyagala bwe nakukkiriza kyoyagala ojja kunsaba ate ekirala okiwulidde bulungi ojja kunsaba ate ekirala okiwulidde kakati fayaqulu awennyini omusajja agambe nti la nedda mukama wange ya rab owange gwe mukama wange owange gwe omulezi wange wayuahiduhu amulaganyisa awo mukaseera ako kennyini yali alaganyisa omusajja yalaganyisa allah tabaraka wa ta'ala alla yasalahu ghayraha okubeera ntitagenda mumusaba yate kirala kasita amukolera ekyo nga biwedde ya rabbi nze kasita onkolera ekyo nze ngenda kuba mmaze qala agambe warabbuhu umbaka agamba sallallahu alayhi wasallama nti warabbuhu azza wa jalla yu'udhiruhu ma maana yu'udhiruhu yani yaqbal udhrahu wakiwulidde mukaseera ako nga ne allah tabaraka wa ta'ala akola ki kugamba akkiriza excuse ye okiwulidde bulungi akkiriza excuse ye oba okusaba kwe okiwulidde bulungi naam agamba ki agamba nti liannahu yara ma la sabura lahu alayhi olwensonga allah tabaraka wataala yalaba omusajja kyatasobola kugumiikiriza okiwulidde bulungi kegamba kyatalinaako obugumiikiriza ye allah akimanyi okiwulidde bulungi fayudinihi minha allah tabaraka wataala amusembeze ewali omuti ogwo fayastadhillu bidhilliha abeere nga afuna enjoyment ku kisikirize ky'omuti ogwo wayashrabu min maiha anyone ku mazzi g'omuti ogwo thumma turfau lahu shajaratun hiya ahsanu min al ula oluvannyuma kwegamba ate allah tabaraka wataala amuterewo omuti omulala ate okiwulidde ate nga wallahi mulungi n'okusinga guli ogwakulembedde fayaqulu omusajja agambe ayi rabbi mukama wange omulezi wange nina kyeŋŋamba adinini min hadhihi nkusaba ate onsembeze kwogwo li ashraba min maiha nsobole okubeera nti nywa ku mazzi gaagwo okiwulidde waastadhilla bidhilliha okiwulidde mbeere nga newogoma ne mukisiikirize kyagwo la asaluka ghayraha sigenda kusabayo kirala ate fayaqulu allah tabaraka wataala amugambe nti yabna adam owange mwana adamu alam tuahidini alla tasalani ghayraha tewandaganyisiza nti togenda kunsabayo kirala okiwulidde fayaqulu omuddu addemu amugambe allah tabaraka wataala kyamugamba fayaqulu allah tabaraka wataala amugambe nti la'alli in adnaituka minha mu butuufu bwe nakusembeza kwogwo era tasaluni ghayraha ogenda kunsaba ate ekirala okiwulidde bulungi fayuahiduhu anla yasalahu ghayraha omuddu alaganyise allah tabaraka wataala nti tagenda mumusabayo ate kirala okiwulidde bulungi warabbuhu taala yuudhiruhu nga allah tabaraka wataala ajjakkiriza excuse ezize liannahu yara ma la sabura lahu alayhi olwensonga nti alabira ddala ekintu omuddu kyatasobola kugumiikiriza
abamanyi no babera nga wano batuwa fawa iliweziva mu hadithi eno batulaga nti omuddu ono okubeera nti ate amenye endagaano n'abeera nga asaba Allah subhanahu wa ta'ala ekirala ekyo teyakola nsobi okiwulidde bulungi lwaki olw'ensonga nti Allah tabaraka wa ta'ala ate ye ayagala nnyo abamusaba okiwulidde alime kusirika busirisi era ye kugamba olw'okuba yakola endagaano atalabye ekisingawo era ne bakirireeti nga ku hadithi y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama eri tugambe etya idha halafta ala shay'in bw'olayiranga ku kintu kyonna kyolayiddeko okiwulidde bulungi thumma ra'aita ghayraha afdal minha ndoza bwetyo lafudhu bwegenda nti oluvannyuma n'olaba ate ekisinga obulungi ku kino okiwulidde bulungi ekisinga obulungi ku kino nabbi sallallahu alaihi wasallam nga kugamba nti kakati kola kafaara ku kiri kye walayirirako obeere nga kugamba okola kino ekisinga obulungi ng'okola kino ekisinga obulungi naye kakati kye kino wano abamanyi beera bakirireeti nga bakiragira wano nti min hatha albab era ne bagamba nti ate ku yauma alqiyama kafara zijja kuba zatusonyiibwa nga teziriiyo barakallahu fiikum wajazakumullahu khairan wakathara llahu min amthalikum naam n'olwekyo nabbi sallallahu alaihi wasallama atulaze omusajja ate akoze endagaano ne Allah subhanahu wataala tagenda kumusaba kirala naye nga ye Allah akimanyi okiwulidde agenda mumusembeza ku muti ogwo abeere nga yeewogoma mu kisiikirize ky'omuti ogwo anywe ne ku mazzi ate oluvannyuma Allah subhanahu wataala nabbi agamba sallallahu alaihi wasallama nti thumma turfau lahu shajaratun inda baabi ljanna oluvannyuma Allah tabaraka wataala ate agenda kumuteerawo era omuti nga guliraanye oba nga guli ku mulyango gw'ejjana wahiya ahsanu min alulayaini ate nga gwe gusinga ate obulungi okamala obukamazi okusinga ate giri ebiri egikulembedde fayaqulu omusajja agambe ayo rabbi mukama wange mukama wange nkwegayiridde adnini min hathihi li astadhilla bidhilliha nkusaba ate onsembeze ku ogwo okiwulidde mbeere nga neewogoma mu kisikirize kyagwo wa ashraba min maiha mbeere nga nnywa ne ku mazzi gaagwo la asaluka ghayraha sigenda kusaba yaate kirala kuluno nkola endagaano fayaqulu amugambe nti yabna adamu mwanadamu alam tuahidini anla tasalani ghayraha tewandaganyisiza nti togenda kunsaba kirala tewandaganyisiza omulundi ogwokubiri togenda kunsaba kirala qala bala omusajja agambe nti bwe kiri mukama wange ya rabbi la asaluka ghayraha kuluno sigenda kusaba kirala okiwulidde warabbuhu aza wajalla yuziruhu nga allah ajja akkiriza yaziruhu nga allah tabaraka wataala kwegamba amuwa excuse ajja akkiriza excuse z'omusajja ajja akkiriza excuse z'omusajja liannahu yara ma la sabra lahu alaihi olw'ensonga nti ye allah tabaraka wataala alaba kyatasobola kugumiikiriza omusajja ono okiwulidde bulungi wadde abisaba fayudnihi minha abeere nga amusembeza ku muti ogwo faidha adnahu minha samica aswata ahli ljanna okiwulidde kasitaana amusembeza ku muti ogwo ate kasitaana amusembeza awo kiki kyagenda okukola kiki ekigenda okubeerawo samica aswata ahli ljanna agenda kuwulira amaloboozi g'abantu b'omujjana fayaqulu agambe ayo rabbi ayi mukama wange mukama wange nkusaba muomulezi wange gumulezi wange adkhilniha nkusaba munange ujinyingize ejjana eno nga kwegamba wulira bali bali mu kulya raha bali mu kweyagala bakoli mu kukola kutya naki yeegombe okiwulidde fayaqulu allah tabaraka wataala mugambe nti yabna adamu omwana adamu obadde otya ma yasurini minka ma yasurini minka kitegeeza ki ekyo ayi ma allazi yurdiika wayaqutau masalataka okiwulidde bulungi kiki ddala ekigenda kwegamba ayu shayin yurdiika kiki ekigenda okukusiimisa kiki ekinaakusiimisa wayaqutau masalataka minni okiwulidde bulungi bino byonsaba bibeere nga bikutuseewo olekeraawo okunsaba olekeraawo okunsaba okiwulidde allah tabaraka wataala nga bwatyo bwakola ki bwagamba
kakati ya mugamba nti ayurdika an uutiyaka dunya wa mithlaha maaha chiku osima uba china akumara china akosimisa okubera nti nkuwe dunia ochulide bulungi yonna ochulide nebi jifanana kugamba dunia nechi jifanana uba nebi jienkana yonna ochulide bulungi plus kugamba dunia plus ebi jifanana uba nebi jienkana yonna kala omusajja agambe ya rabbi mukama wange atastahzi umini wa anta rabbul alamin munnange onjereze munnange onsagisiza ngategwe kugamba ngayi omusajja takisubira nti ayinza okukifuna ekifanagana ko bwekityo fadahika ibn mas'ud yali anyumya hadithi eno kyava tulika naseka faqala nagamba ngagamba bano be yali anyumiza anatasaluni mimma adhak temumbuza lwaki nsese faqalu wanono waliwo omugaso omulala abazikiri kalenge bamanyi okwekwasa hadithi yombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama egamba nti balighu anni walau aya olubafulume ne wankubadde nga tebalina kye bamanyi wakyolidde bulungi songa si kye yali yetegeeza hadithi yali yetegeeza balighu anni walau aya yani walau bialama au walau alama wakyolidde mutuusenga munzijako mutuuse eri abalala ebinvaako ne bwe kabeera kabonero kati bye bino wano era basahaba baabituusanga mu mbeera ez'enjawulo wakiwulidde bulungi obujulizi kutyo ye hadithi yaffe gye tutambulirako yennyini barakallahu fikum ibuni masudi atulise naseka ng'atuusa awo omuddu we yagambira nti ya rabbi atastahzi'u minni wa anta rabbul alamin wakiwulidde bulungi kati ibuni masudi naseka ate oluvannyuma n'agamba bano nti lwaki temumbuuza lwaki nsese oba ekinsesezza faqalu awe nyininyini kye bava bamubuuza mimma tadhak ewoke kale oseka ki okiwulidde bulungi qaala ibuni masudi kyava agamba nti hakadha dahika rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bwati ombaka wa allah alaihi salatu wasalam bwe yatuuka awo yaseka faqalu kye bava bamubuuza ng'asese mimma tadhaka ya rasulallah oseka ki owange gwombaka wa allah mimma tadhaku ya rasulallah oseka ki owange gwombaka wa allah owange gwombaka wa allah ki ekiriwo faqala ombaka n'alyoka abagamba nti min dahiki rabbil alamin nseka olw'okuseka kw'omulezi w'ebitonde ow'ekitiibwa allah tabaraka wa ta'ala hiina qaala mu kiseera we yagambira omusajja oli atastahzi'u minni wa anta rabbul alamin onsagisa mukama wange ng'ategwe mulezi w'ebitonde byonna okiwulidde fayaqulu n'alyoka agamba nti inni la astahzi'u minka nze munnayi sikujerega nze munnange sikukkakkanya walakinni ala ma asha'u qadirun wabula nze mazima ddala nze ku buli kyenjagadde kyonna ndi musobozi oba ndi musobozi ku buli kyenjagadde kyonna hadithi eri mu Muslim barakallahu fikum wajazakumullahu khairan wakathara llahu min amthalikum naam حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه إجابة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أمبك والله صلى الله عليه وسلم قال يا جامبة النبي صلى الله عليه وسلم إن أدنى أهل الجنة منزلة mazima ddala omusajja agenda okusemberayo ddala okufuna ejjana entono okufuna ejjana eya wansi okubeera ku ddaala erisemberayo ddala wansi mu madaala g'omujjana rajulun musajja sarafa llahu wajhahu ani nnaari qibala aljanna allah tabaraka wataala agenda kubeera nti amutaasizza omuliro ayolekera ejjana yowekitiibwa allah tabaraka wataala wamuthila lahu shajaratun dhatu dhillin agenda kuteekebwawo omuti okiwulidde bulungi agenda kuteekebwawo omuti kwegambanga gulina ekisikirize ekirungi ekyamaanyi faqaala omusajja agambe ayo rabbi mukama wange qaribni min hathihi shajara qaribni min hathihi shajara li akuna fi dhilliha nkusaba onsembeze ku muti ogwo mbeere mu kisiikirize kyagwo okiwulidde bulungi
hadith negenda maso nga Ibn Mas'ud boyakugolachi boyajigamba barakallahu fikum nebigenda maso nga bwetubirabye wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathrallahu min amthalikum wazada fihi waliwo nankaleche yongerako mu hadithi ndi yuzakiruhu Allah Allah subhanahu wa ta'ala amujukiza au ba amulaga amugamati sal kaza wa kaza sabachino ne chino fa idha nqata'at bihi al amaniyu ochulid umusajja bwanatu ko kubera ntia byasaba mwana watu biweddeyo qala Allah oluvanyumo wechiti wa Allah agenda kumugamba nti huwa laka wa asharatu amthalihi byonnabi kuwa de taimuziten emirundi kumi ochulide byosabye byookomie emirundi kumi ochulide bulungi emirundi kumi nabi agamba sallallahu alaihi wasallama nkifuma yadkhulu baitahu omusajja oluvanyuma agenda kuyingira ennyumba ye olwamaze okuyingira ejjana ya Allah tabarak wa ta'ala kiki kigenda okubaawo fatadkhulu alaihi zawjatahu min alhuri al'in oluvanyuma bakyala be babiri bagenda kuyingira mu bakyala bali ab'omujjana bahuru al'in fayaqulani bagambe alhamdulillah alladhi ahyaka lana twebaza Allah subhanahu wa ta'ala matendo gagama jivu agawa guru agatali mu bukende vubonna oyo akulamusizza kugamba akutulamulisizza obabwe ekitebwe kiri mu Luganda Allahu alam oyo kwegamba akututasiriza omuliro okyolidde bulungi akutuweredde obulamu akutuweredde obulamu wa ahyana laka naffe kwegamba natulamusa ku lulwo oba natubeezaawo ku lulwo ne tubeera nga tusisinkanye okyolidde bulungi kakati omusajja agenda gamba nabbi sallallahu alayhi wasallam atutegeeza nti omusajja agenda gamba nti ma utiya ahadun mithlu au mithl ma utiya ahadun mithlu ma utiitu wallahi tewaliwo muntu yenna awereddwa nganze bwenkoze eki bwempereddwa nga yalaba nti yasinza abantu bonna kumba atenga yasembye eyo okubeera nti afunye jana eya wansi barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathrallahu min amthalikum olwaliro katukomaawo insha Allahu ta'ala bwati omusajja agenda okusembayo kuyingira jana ya Allah tabaraka wa ta'ala agenda okusembayo kuva muliro gwa Allah azza wa jalla bwafananye eranga wetufundikiridde darusu yaffe insha Allahu ta'ala yolwaliro omulundi oguna addako biiznillahi tabaraka wa ta'ala ati tujja kulaba ekiddako biiznillahi tabaraka wa ta'ala nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atutaso muliro gwe atuyingize janayo yechitibwa era musabo wechitibwa Allah tabarak wa ta'ala emisomo gino tuberenga tujiganyirwa mu mbotofu twegombe janaya Allah tabarak wa ta'ala chituwalirize chitusindikirize okubera tujikolerera okuberanga tujikolerera era kirizo wechitibwa Allah tabarak wa ta'ala aberenga ajituyingiza atutaso muliro gwe owechitibwa Allah tabarak wa ta'ala atunyeze ku tauhid ne sunna oshulide atunyereza ku tauhid ne sunna atuwaza obushiriku kubanga bino byetusoma ko olwalero sibi abashiriku atuwaza obukafiri kubanga bino byonna byetuogera olwalero sibi abakafu atuwaza obunnanfusi kuba bino byetuogera ko sibi abannanfusi atuwaza bid'i kubanga bid'i zituteka mu target egendo kusiranira muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala tusaba Allah tutase بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكثر الله من أمثالكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.